Murocho, twebaza nnyo nnyo Ministry y'ebyobulamu esobodde okuwa Obwakabaka bwa Buganda mukikubye enkata eno olw'okukuma abaana baffe nga balamu n'abantu abakulu naffe kubanga nkyalabayo abakyali mu lwokaano naye nga twebaza nnyo aba Joint Medical Stores olw'okutuleetera obuntu buno obukwata ku byobulamu ate mujjukira bulungi Ssaabasajja Kabaka yeka ambassador wa UNS wa kuto mmuligo kulwanyisa mukenenya ate mujukira bulungi nti mukenenya akyali mungi nnyo wano mumasekati ga Uganda mu Buganda n'olwekyo mu abaana abali eyo mwenna tubasaba mwongere okwekuuma COVID nga bwakyatutawaanya naye ne mukenenya akyali mungi nnyo n'olwekyo twebaza nnyo abakulu abatuwadde enkata eno aba Joint Medical Stores okuva mu kitongole ky'ebyobulamu mwebale nnyo mwebalire ddala era tujja kubeera n'ebyoto mu magombolola gonna ag'Obwakabaka bwa Buganda tugende ku mbuga zammwe ez'amagombolola n'ez'amasaza mwongere okufuna emisomo gino wano wetuli tulinawo abavubuka bangi ab'ekitundu kino tubasaba beetabe mu musomo ogwo gunatandika essaawa nnyo ez'enkya ennaku z'omwezi 10 aba Joint Medical Stores olw'okutuweereza obupiira batuweereza opiira bukalimpitawa obw'abasajja buweerera ddala Buganda yonna bagiweereza obukadde 3,200 ate wano ffe tufunye nze Dr. Fiona Kalinda na nze ssentebe w'ebyobulamu mu masaza ga Buganda ate nze ntwala ebyobulamu wano mu ssaza Kyaddondo. Tuli basanyu nnyo leero ne ttiimu yaffe n'oweekitiibwa omwami w'essaza Kaggo olw'ekikolwa Joint Medical Stores kyekoze n'etuweereza obupiira bukalimpitawa tweyanziza nnyo nga we mumanyi Ssaabasajja yakutta omumuli. Naddala mu baami ate era nga tukuza amazaalibwa ge yatuwa omulamwa nti abavubuka babeere basaale mu kulwanyisa mukenenya n'olwekyo obupiira buno bugenda kutuyamba nnyo abavubuka nga tubakuutira okwekebeza okwekuuma ate n'okukozesa obupiira buno kalimpitawa tufunye obupiira 27 obw'abasajja ate obw'abakyala 2,000 ate nga kyemulawano Ekyaddondo obupiira obulala bungi era nga omujja okubitegeera bugenze e Bulange ab'amasaza bonna gye bagenda okubujja bugenda kubuna mu Buganda yonna tugenda nva mukulu wa kibuga ate ng'era ndi koordineeta wa ba VHT mu Lubaga South. Nsanyuse nnyo oba nsiimye nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okusakira abavubuka be ate nga tumanyi ku mazaalibwa gano yakwasizza abavubuka okulaba nga tulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya. Ensonga lwaki ekitongole kino kisobodde okufunira kondomu tuzuwe abantu baffe ab'owansi era Medical Store ne batukubako enkata nga batuwadde female condoms ne male condoms. Tweyanziza nnyo aba Joint Store mwebale nnyo mwebalire webaze okufaayo ennyo ku byobulamu ebya yaffe n'okulaba omulamwa gutandika gutya n'abeera nti ne kakati asobodde okutuuka ku basawo aba wansi ab'ekyalo naye n'abateeka mu bujjanjabi bwa Ssaabasajja Kabaka. Nibaza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okuba nti afudde nnyo ku bantu be aba Buganda ne Uganda yonna yonna. Ekikulu olwaleero omulamwa guli ku bakyala nti abakyala balina okwekuuma atuwadde akapiira ak'abakyala
abami balime ku futi ankaba kyala omukyala nayo bwoba osazeewo yambala akapiirako osobole okulema akapiira kano katuyamba tofuna lubuto ate tofuna kawuka n'olw'ensonga eyo twebaza Ssaabasajja ng'ayise mu kaggo waffe wa Kyaddondo Dokita waffe Fiona Kalinda n'abantu bonna bonna abaweereza Buganda bannange tuyanziza nnyo tuyanziza era tusaba bannange obupiira buno tugenda buteeka ku medical center awantu wonna wonna ntwala ebyobulamu tebagu munnangabo musaza lye Kyaddondo tebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka okubanga alwanirira nnyo obulamu bwaffe naddala abaana abato paka ku bantu abakulu bonna kulwaleero nyubira mubalimutawa obwabawala n'abalenzi ng'ekigendererwa mu kyo omwana omuwala asobole okwerwanako mu mbeera yonna ayinde okwenana muto ebibadde ebirala byonna kale nga si yekka waliwo endwadde endala ezikwata nga zigenda okwegatta tugezeeko okwekuuma abavubuka mwerwaneko musomye nnyo naye kiruma nnyo okubanga omuntu banaye mbakubira omulanga mwerwaneko musaasira nnyo abazadde ababaweerera okuwerera omwana n'afiira mu kiseera ky'obadde osobola okumuganyulwa nkuuma bannange tuwekuume abaana abawala n'abaana abalenzi ebyenfuna byebisinze nnyo okutuleetera obulwadde tweyigiriza okukola sente eyiyo gy'okoze eba nnungi nnyo okusinga ey'okuweebwa nti ey'okuweebwa eba ya kiseera atali maama we atali taatawo akuwa kumbi lwaki yego oba olya yaaki kale Ssaabasajja nga weerwatulwanirako naffe tufube twerwanireko tuleme kwejusenkeera ku lw'abaana baffe kiruma nnyo okutandika okuzaala fastbonwo n'omuzaala ng'oli mulwadde kiruma bannaye tufube nnyo okwekuuma era ffe tukubiriza abavubuka yonnaewaneyonna egenda otuukakondo muzikozese mbe ne tuzisuula amaanyi ga Ssaabasajja galime kufiira bwereere ne minisitule y'ebyobulamu ne Dokita Kalinda amaanyi g'atadde mu bambi mukama Katonda abawa omukisa nenna abasalira buwanga kamalo kalikodinga kanuukigenda enkola eyaffe eringa